okuteranga essomero ne mutatubeerera bazibu nnyo okutambuza pulogulaamu eno. Essomero lyakyanja mu ngeri yonna okuviira ddala okutaamu we yatandika. Abasomesa baffe Samatyansinsansivuga Kristopolo, tubeebaza okugunjula abaana ate n'okubasomesa. Omulimu gwe mukola gwa ttendo era tubasaba musigale nga mukola omulimu ogwo gwe tubasuubiramu. Abazadde tusooka okubeebaza okukuuma obuntubulamu ne muba bakkakkamu kuba abamu twakidde, abamu enjala etunumye ne tuguma tulya ku kirenge ne tunywa ku mazzi. Mutulaze abaana omuzadde w'abeeredde mugumiikiriza, ekyo tukiggyamu kyakuyiga nti olaba omuzadde agumiikiriza okuva ku makya. Olumu naffe mu kusoma tuba n'ebisoomooza biki bingi naye tusobola okubigumiikiriza aye ne tutuuka ku ekyo kyetukola ki kyetwagala. Abayizi baffe abali program nsooka okubakulisaayo mu luwummula, mbakulisaayo mu luwummula ate ne neebaza ne Katonda nti mukomyewo nga mukyali balamu. Era tubasuubira nti temukomyewo, mugenda kusoma bulungi. Era tutuye aba senior 6 makubi ya standard oyo mu kibiina kandidenti abamu abaakakomawo kiko and that is it Gladys Muyimiri senior 6 Semulugo stand up junior abo beba senior 6 betulina abolekera university. Era twagala mukole bulungi abaana bano nabasuubiza nti olumala senior 6 let them produce the results then they demand the university. So aba senior 6 njagala mukole bulungi university ready ebalinze mwabulayo okuproducing results. Aba senior 4 nammwe abamusibamanyi mwenna naye at least nabo bali ready okontinuinga ne program nga bamaze okutula senior 6 wano kukyanja. Kati abaana mwenna abakomyewo nga muli beeraliikirivu tetulina tugenda kwebaka, ekyamazima omubaka ndowooza mumulabye. Era mba mu bazadde bammwe mbagambe nti omubaka omulimu awukola ki? Awukola kubanga ebisoomooza biba bingi naye bwe tuba nga tulina omuntu atuyambako ebisoomooza ebyo tusobola okubivuunuka. Honorable, abaana baffe abakalipootinga kweno program abaana bakalipootingaana naye ate n'abalala nga bajja era tetunnabajja mu program ey'okubanga bagenda beera ba beneficiaries y'emifaliso gino. Akasembayo kagenda eri bayizi abali ku program oba kansooka eri abazadde. Abazadde nsanze mu ofiisi y'edimasita nga tulina okusoomoozebwa kw'amaanyi nti olumu n'ebyo ebintu bye tuba tulina okuleeta aye twesanga nga n'essomero tulinyigiriza. Mbadde nsaba abazadde requirements, mmere ya mwana ey'okulya mbadde nsaba tugisasule ng'ate n'omubaka bw'akola ogwogwo okusasula school fees tusobole okutambulira awamu nga tetunyigiriza ssomero ate n'abaana baffe basobole okuganyulwamu. Kati abaana abali ku full scholarship tutaddewo enkola kati empya, omwana yenna anaabanga talina mpisa scholarship egenda kuggibwako. Omwana yenna anaadiklininga nga mu performance taamu eno n'obeera wa kati new curriculum osikowalinze BSc taamu